bagamba Katonda bwe yatonda ebitonde bingi era yabimalirako obudde nga mwe muli enkima emisoto empologoma n'ebirala byonna nga bitonde bya Katonda biri ku nsi Munyere ebyewalula n'ebirala bingi ebisaanyi buli kimu kyonna kyonna ku nsi kitonde kya Katonda wabula oluvannyuma mu bye yatonda omuntu nga wanjawulo ng'ayawukana ku birala okugeza waliwo emisambwa n'amajiini kale newankubadde abantu batondebwanga balungi era nga basanyusa naye ate waliwo emisambo egyakwatibwa obujja ku ndabika y'omuntu era gyakola ekisoboka kyonna okulabika nti gikozesa abantu bano ensobi kale n'omuntu akozesebwa ensobi ng'oluusi waliwo emisambwa newankubadde gyo giba tegirabika n'amajeeni gisobola okukozesa ensobi okulabika okuba ni ofaanana obubi eri Katonda okukubonereza kale nno emisambwa egimu egyalaba nga misambwa eginayo gitandise okuleka ni gitandise okukema abantu mirala gyalaba bubi era ne gikwata emisambwa egyo emibi ne gigiggalira mayinja njagala olabe naye mu kaseera ako nga gimaze okuggalibwa waliwo ogumu ogwawulira obubi ne gwagala okuleka ni gutoloka era mu kutoloka kwagwo nga guli mu jjinja gwayagala okulabika nti gwekweka oba n'okuyingirira mu mitima gy'abasajja okusobola okuleka ni bakwana abawala abato abalala babe nga bakozesa ensobi naye ng'ekigendererwa kyagwo kyali kyakufuna maanyi naye mu kulemererwa gwasalawo okuyiya engeri yonna nga kwe kwali okufuna omutima gw'embeerera okulabika ni gunywa omusaayi mu mutima gw'embeerera gube nga gufuuse naggwanera ogutagambibwako omusambu ogwo gwakola ki nga gwagala gube nga tegukyadda mu makomera gwalina kufuna mutima gwa muntu muto ate ng'omuwala oyo yali mbeerera ekyatandika butandisi firimu yaffe mu bufunze kakati waliwo omwana obuwala agenda maaso alonda ekijanjaalo kirimu nambaale naye kino kikifuddu kikifuddu ali ku kikifuddu tugenda maaso kakati aba ali awo waliwo omutaka eyajja ajja bw'ayisaayisa amaaso omanyi bw'oba oyita mu maka g'omuwala ewaabwe nga bakambwe obanga abalamusa kano genda okuza mu kumapeera kale kifudo nja mulonda edda oba agamba kisempogo alogenda olaasa empogo omwana ngazayo ebijanjaalo baade bamugambye kubironda ewaabe bakambwe sempogo ngajja kakati sempogo bw'atuuka wano ekigendwa kyakuleka ni asinkana omuwala ono naye ate n'ebirowoozo alina bingi ddala era buli walowooza bw'ati awula ennaku ku mutima ennyiike ng'emuyitamu nakutegezeza bannaffe aba Kingston Film Production abasangu beekireka waliwo firimu seri emanyikiddwa nga Clinic Business eyo TV seri abaagala okuleka ndi muzannya mu seri eyo mube ku simu 0700734173 tugenda maaso omwana ngazaawo agenda nabe sempogo abaana b'ennaku zino n'owozimba ekikomera nga kikoma mu ggulu bw'aba yagadde omulenzi amunoonya mpaka sempogo agenda okwetegereza ensusuutya ze engeri ye gyali nsusulubeeto omwana buli wagwa mu kifuba kya sempogo awulira nga ali mu ggulu era kye yakola ng'amwongerayo ekyatandika butandisi jankubuulire nomanje kyewuunya badde sikisuubira kujja waffe omuwala ayagala nnyo sempogo wali omuntu gwenjaga munange nga nkwagala mbadde eri neŋŋamba kakati ye nkoze ntya naye nga waŋŋambye wakuuti aye emisana kakati mbadde njagala mbeeko kyendaba oba nsobola ogambye ki surprise ayina surprise gyagala omukubako omwalo ne bamaze ebbanga ddene nga beeyagala ne sempogo naye nga talabangako kyamu kataasa anti kyekiziisa saba kakati omuwala alinze mpaka omukwano ogumala okula era buli kaseera abeeramu ng'asaagala kulayika nti tugenda maaso ate n'ebintu ebyo nga tetunnatuusa n'agamba sikusaba kya mukwano naye mbadde nina kyendeese agala muwa surprise ayagala muwayo akalaba akewonyesa kyamugala ng'azibiriza amaaso omukwano weeguli baagalana naye mu kwagalana kwabwe omulenzi n'omuwala ono tebakwatangako ku masannyalaze kale nno ayina surprise gy'aleese olwaleero ng'ekirabo ky'omukwano
Efirimu yaffe kyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Muwala nga alinda. Omuwala nga alinda surprise. Omanyi omukwano ogutaliimu kutona teguwangaala. Surprise nga tijja. Awula surprise eruddeyo. Ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Kaakati omulenzi ono owa surprise tulengera yayitamu buyisi. Entandikwa firimu. Wabula tujjukira firimu ng'etandika nga batunnyonnyola emisambwa gyakwatibwa obujja ennyo ku bantu, kuba Katonda mu kutonda ebintu byonna ebitonda ate yagala nnyo abantu ak'ensusso, era n'abatonda nga banjawulo era nga bakola ebintu bingi, oba abantu abo bakkiriza okuba nga bakola ebintu bingi ekitali ku misambwa. Emisambwa gyo kye gyakola ate gyo gyakola bujja ne gitandika okukozesa abantu ebikolwa ebirabika okuba nti gibakozesa ensobi, abantu babe nga basobola okuswala n'okukyayibwa ewa Katonda. Naye egimu ku misambwa egitayina bulabe bwonna era egitaasala okunyiigira bantu kulw'okuba obutume bw'emisambwa n'obw'abantu bwawukana, waliwo emisambwa egitaakwatibwa bujja era gyo gyawulira bubi, ng'aliwo emisambwa egigezaako okukema abantu era kwe kutandikawo olutalo okuleka nginyweza emisambwa egy'emibi. Naye egimu ku gwo omusambwa ogwataama ogwo ne gugamba gulina okubeera n'amaanyi, afazaali gube nga gusobola okwasibwa ddamula efuga ensi eno n'ebitonde ebigiriko. Kwe kutandika okuba nga gukolera mu bantu, naye nga saddaaka yagwe yali esigadde baatugamba gwali gwagala mutima ogw'omuwala embeerera. Bwe gufuna omutima awo gube nga gunyweza obufuzi bwagwo. Omulenzi ono yagamba surprise tulengera yajja akaaba. Era bwe yatuuka ku luzzi kyokka omuwala wamulese amugambye endeeta tovaawo. Kumbe omusambwa gwegwo ku maanyi gaagwo. Kwata akambe. Kale musajja wattu nga gumukwasa akambe ne gulyoka gumugamba agende mu kikolwa ekyokuleeta omutima. Ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso mbufunze. Mu mulenzi ono mwe gwayita kyazuuka nti omuwala yali mbeerera. Bawala babaayo, omuwala n'akula. Bw'ola atuuka myaka 34 nga bamugamba munange weekuuma, abaana gye bali abeekuuma. Kati mukazi wattu yali yeekuuma wuuyo. Yeekuuma, abawala abasinga baba tebaagala genda maaso nakuleka ni balaga wakulaga nga tannabakakasa oba omwagala. Ali wano alinda surprise, kumbe onajja akaaba. Musamba gwamugambye leeta omutima ogw'omuwala, era bw'otaleeta mutima onkusse. Musajja atungajja yajja n'ekyambe. Omuwala alinda surprise, kumbe omulenzi anonyero. Naye omuwala n'okwetegereza ekiso kye kino, omuwala naye w'otunuulira omuwala bambi Innocent Blood, omuwala bambi wuno mbeerera. Se musamba gwamugambye leeta, musambwa gwamugambye obantunge. Ku bulungi bw'omuwala yasalawo n'agamba omuwala ono mwagala, sisobola kumutta, kati n'agala yette. Omwana ogenda okuzza amaaso bannange, duka munnange oba nawe bateki, genda bugenzi munnange, nkwagala nnyo, saagala nkutunge, gwagala mutima, genda nga tegunnakuyuza emmeeme. Nadduka. Omusamba gwamunyweza ne gumukaba. Oyagala kwetta nga mission tennagwa, gwamulemesa okwetta. Omusamba gwamulemesa okwetta, amaanyi ne gamugwamu. Omwana n'adduka. Omulenzi yamututa amuwe surprise. Kumbe omusajja abaddeko ekizibu. Lengera bwadde engulu. Efirimu eno ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Nagambye okuva mu Emmys Productions ng'akwata kyambe, kati ate ku luno yagenda okwata ekyambe ngalo gy'alina ndala.
yali asigaddemu akatuli ku mutwe akatabunidde musambwa omusambwa ne gumubuutikira bulungi kaakati kyegwagala kwe kulekani ono akola saddaaka kyova olaba ebintu ebibi byakwegendereza omuvubuka ayinza okunya gy'oli nga yeefudde akwagala kumba aliko omusambwa nga kyegwagala muwala etandika butandisi Igwe Creative Management Group Ghost Title Uganda B Squared Film Production Nansana bakuletedde firimu yaffe etandika bagiyita omumbejja w'okufa Rise of Evil era ng'olugero lwa Inus Igwe bazanye wiri by makeup artist ikyatandika butandisi Kato David executive producer twagala tumanye kyekyadirira mu bulamu bw'omuwala oluvannyuma lwa byonna Yunus Igwe ye director wa film Nakawes Patricia Magezi Sadiq bazanye Wilipa Aliet Nkinzi tali kwa film egenda maaso n'ekinene Isaac Kwalinyo nayiga prosa tugenda batumulabako bulambalamba tugume Kalifa ahimbisibwe Andro Ibanda Samuel ku screen Wasajja Annington naye ng'akomyewo Wayiswa Ben Bukenya Alex kaakati agatumanye ennaku ntono emabega ng'omwala ono bino byonna tebinnabaawo twali ku stage y'e Kabembe we wali stage ya boda waliwo ne baziva mu kibuga tulengera waliwo ava mu gyava n'ensawo ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso tuli ku stage y'e Kabembe munange ku stage kwe tuli buli omu agenda maaso n'emirimu gye naye waliwo epiki twalengera ng'eva ku stage aye neebaako wedda omwami oli gwe twalengedde ng'ava mu kibuga ayingidde Sakala yasooka n'atambula olugendo ne lumukeeta kye yakola kwe gamba ono kale sebo ayina gy'alaga nsaba kuntwalako ku kyalo Kikandwa ewa Mwami Kalema yali agenda Kikandwa nze nga siri wa boda nze nno sivuga boda yange egira eno na binyeebwere yagundi eyange nimunaye olugendo lunkeese omanye olugendo lw'ebigere olwo olutambula n'owulira nga n'enkizi zikwereezi onondagayo ogenda kunzigyako sente nga mmeka zonompa kati ono engeri gy'atali wa boda yamugaaka nkuyambe engeri gy'ogambye nti olugendo lukukeese ng'abamutuuza ku ppiki amuyamba amutwale mutaka alabika ava wala lwakomye omulaba e Kabembe naye kaakati adda Kikandwa ng'ayingira Sakala nagamba ezigenda mu Kingston Film Production abeetaaga obeegattako basange bakireka essimu eri 0700734173 katuddako ewa mwana mulenzi Annington Wasajja original names musajja mufumbo alabika Namaka omanyi mubamba Semaka akwata kuba ayitawo kyala afulumya omukeka yewunya omwami kiki kyava atuula genda maaso bwe yepepeta kaakati nno omwami alabika yayitamu buyisi naye ng'omukyala tulese yeepepeta kyala tulese yeeperepeeta
mukulu yuno ye wasajja Hannington ajja atambula mpola Kasule kati abagenda usanga odawa uwange oli kuki nina jenzira ngendi muna ebintu byafuuse byakwebuzabuza kyanengolagula mu ku magulu kakati ye musajja akeera naave wakubuteraliikiriza mukazi kuba omukazi bwobanga obudde bukya n'osigala mu buliri nga weebase afunamu okweraliikirira mbu ayinza obutalya kyamisana ekyo oba oli awo nti ogenda kubaako ne kunjiyiza kati yamuganda ewaŋŋamba nti ogenda kunoonyeza ku mulimu tebinnaba kulabika ni obaako kyoyiya sanyufu waliwo kaakatambula embeera emusobedde musajja twalina omukyala eka embeera eyo nayo nno nzibu gujja baggira ng'olina omukazi eka n'abaana naye nga tulina mulimu kyokka ng'ovudde ku ebyo sisuubi ng'olina abantu ab'okulabirira ennyumba ogipangisa kulemerera okukola ekintu kyonna mbu lw'amaanyi Kasule nze omanyi badde nsinzira ku mirimu gy'otera okukola kakati mbu yamufunidde omulimu naye gwe akwetikka waliwo wirubaalo ey'okulula ezitowange ente bbiri wirubaalo kuweereza ku sayiti genda ositule omusenyu sayiti mulimu ogwo n'ogusobola bintu kyobola bangambye nti mwetaagamu amaanyi bulooka musenyu ng'oweereza abazimba webityo so kati byo ebyensasula sente bagaba batya sente birungi kuba omugwaweereza ofuna gumu kitundu omuzimbi afuna mitwalo 4 ulira akasente ogambye aweereza bamuwa gumu kitundu onaazimba bamuweena kati kyogamba tetusobola kubaako n'engeri gwe gy'okiyiiyayiiya n'ofuba okulaba nga at least banteekawo kubeena tonsekerera naawo aguma kitulo tekumala sikulimba kituufu sente kale n'ebintu by'emirimu si byangu sijja kulimba simanyi kati lwaki oŋŋamba nkunyige wali ate ani anatege ebintu by'emirimu si byangu naye nga muno ingini yajja naga kyolina okumanya abeerawulirwa ingini abaawo ate esente zoyagala ezeena ate gwe atakwata muyiko kubanga akwata biriji asasula ndala kuzow'omuyiko laabwe weegobya kati munange akalimu ke kaakaliwo kakusomba musenyu ku sayiti nga bagenda kundiisaako oba nga nze yeeriisa kati waliwo genda ku sayiti nga byakusukuma musenyu ate nga gwe weeriisa bakusasudde kwokozesa akakaaga ke bakuwa kooli ekikomando amazzi gabaawo kuba ne bano bagaleeta getutabulako omusenyu kooliira capati mbadde ntambula nga mpita ku luguudo alina kenda bakada akali ekyemanke bazimba tugenda maaso n'amulaga ye bakolera yangu naye engoye zange zino teziyonooneke sokoleke gwolaba onyirira nnyo waliwo akuddira engoye eza krisimansi n'ozisomberamu omusenyu mulimu ng'ofaanana munnange linda kansooka enzireyo n'agamba tugende enkyuse gakunyirira sebo neweekuba kuzimba omulimu gwonna oli saposi ogwa rest tugenda maaso oba gwosazeewo nga badde akyusa engoye omanyi bw'oba onoogenda osaba omulimu wadde osaba gwa layisi osaamu ezikanga agukuwa n'akuwa ez'enjawulo ezaawukana ku z'abalala efirimu egenda maaso nga bakwata kubakulekaani baddayo eka munnange tugenda okudda ewaka mukyala gundi wuuno mukyala gundi yuuno efirimu egenda maaso ali mu kwepepeta omukyala eka akati nga bakomawo yagenze ng'agenda emmanju n'ayitirayo aba agenze noonya mulimu oba katebe tulina omugenyi nti tosobola kumwewera katebe ono yeewuunya nange omukazi yenna we muba muyina omugenyi ewaka abaako engeri gy'asanyukamu kyavaamuwa akatebe nade gambye empale yange ey'okugenderamu okugira okukola
baginyise. Empale yanyikiddwa. Iyo bojagala. Aba abakazi batono babaayo n'owasa omukazi ewaka naye ng'oyinza okubalyawo basize oba ekino kisse ewaka. Efirimu egenda maaso. Musajja atu kyeyakolanga ebyempala byensonyiwa. Yukira agenda kunoonya mulimu. Owaayi. Kakati ogenda otya munange? Kuba olabika gy'obeeyukira leero walako. Toleseza mmere. Kambuzemu. Mumaka gano. Sebo. Musajja obanze. Njagala ombulire bamaka gano nze musajja. Oyinza otya okumala gatambula nga toleseza mmere? Sente. Ekyo nakyo nkikujja. Sente tezikuyomba eziba tezinnalabika, zijja labika. Ate omuntu oba wava mu kibuga n'ofumbira mu kyalo suubirayo okulima emmere eba ya mu nnimiro. Ebyo omukyalo ono si byatunuulidde. Tugende. Yagamba tugende. Wekwate gbo bave wano. Sijja bifumbayo. Ebyo by'okunfumbisanga amayuuni buli lunaku. Kasita maze okweperepeeta. Ate onodda n'oŋŋamba tukujjulire ki? Ngadda munda. Ono musajja wattu agenda ku mulimu. Gye baagumufunidde omulimu. Gye baamufunidde omulimu. Efirimu egenda maaso. Ndowooza otandise okukiraba. N'agamba nira bye nakugamba. Akugamba omukazi gwe waleetuyo abakazi b'ekibuga tebafumba mu kyalo. Okubiraba. Kakati baali batutte muwogo mu katale. Baali bagenze nakasero bagenda okutikkula watermelon. Engeri gye kiri ni baali mu kyalo eno alabayo ekikazi akiwawankulayo e Kampala akireeta mu kyalo. Kakati omukazi yafuuka ekirala. Ye eby'omukibuga bamanyi byakeera kwezigula. Naye eby'ekyalo kuba kulima. Mukazi asabeza akameeza kuba e Kampala bazibawa. E Kampala buli ekyabwe kiba kyaggula. Omukazi w'omukyalo ekiziga kyesiga lwaggulo nga yavudde ku lubimbi naye wanno oli alimu embeera z'essite. Weefuddeko biriwe engoye ziri eri azinyisa. Kakati ng'amugamba omukazi waawanyika engoye za bba. Omuntu gw'ogamba nterereza olugoye n'alunyika bunyisa omuntu oyo muganda wange. Ngeso biri abitadde eri bino biri eno bino biri eri byonna. Kono ninze essubi litandise okunzigwamu. Ebyulira gwe. Ate nga yebyulira. Kadi yamugamba omukazi oyo atayagala kwoza ngoye zo akeera okwesiiga cutekisi. N'asiiga emimwa n'agibyula omukazi oyo yebyulira gwe. Era ekingumya nze ngamba kana eno gye tugenda ku site. Mukama wanyamba omwami ono nampa omulimu. Oyo omukyala agenda attereera. Kadi yakimanyi mukazi oyo yerungiira ye. Mukazi aneerungiyiza mamu naye n'omukazi atali mulungi tabeereka naye kwe tugende. Onambuza nolowooza omukazi oyo yebyulira gwe. Ojja kudda n'owooze yebyula nga gwe si gwe yebyulira. Yebyulira nze. Efirimu egenda maaso yebyulira ani? Bino byayogera nga beeyongerayo naye nga mugaani omukazi atakola mulimu atafumba atayoza atakola ki? N'akeera okwesiga ebizibu bwenkanidde awo neyemyula nadda eri n'agira. Olowooza aba yebyulira gwe. Kati omwami agenze kunoonya mulimu. Omukazi ng'ajjayo akagoye ng'akakubamu buno obw'ekibuga. Ng'ajjayo akagoye ng'akakubamu buno obugoye bw'abakazi bwe nange. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kakati gwe twalengedde ava e Kabembe. Mwami piki gyali yamugambe nti nze siri wa boda naye nja kutwalako nkukomye wonna we nkukomya. Kyavaamu emunayiza amafuta. Nkoye nti mutwalo guugo sooka oggyeko oba kwata balance. Ekyatandika
newankubadde boda talina weetayita naye waliwo obukubo bw'ebigere kwogwako mu kyalo eyo nga ne boda etyayo kati omukulu yakoma wano yava gyagikyuse yakayingira ekyalo olinga akwata bukuddayo egenda maaso kaakati olwo waliwo omukulu anaaba mu ngalo tuba tuli awo loodi gwe twalengedde ku booda nga ye mubiru ayingidde ekyalo nsanyuso nnyo okulaba mubiru ebbanga lyamaze nga taliiwo badde njagala nkutukeko nti munnange njagadde nkoze surprise mubiru abadde amaze ebbanga nga tali ku kyalo kuno newankubadde nga muganda yikwawangaalira era mubiru abadde akolera wala nnyo wabweru w'amawanga akutte kuba akomyewo n'okuleka nti emirimu ejjuba si byangu wetuddira ku mwami oli eyatutteko mubiru n'abakuwamusa kubanga ye teyali weeno kati akwata kubalabika endyaddawa ye basajja bavuga batya bano omulabe kyakoze naye katonda yakola embwa za booda tezirina magezi niyinze omulabe kyakoze namenya bwati amagulu ngenda muteeka mu mpagi ze muzingezingire muli nze nkubuulira sajja nensi maze okweyambalira omuntu amala siye singa ebadde ye yandibuze waatyo sebo kuliko ababedde b'oku kyalo abazimbu b'oku kyalo abazimbira ku kyalo ye bazanya Wilberforce jabatambula kinaye oba leero nalidde biki olubuto nga lundi bubi yagobera serious onawula olubuto lumutolotoka lumutolotoma lutolotoma olubuto lubuto oba lutolotoma ki kati awula olubuto lutolotoma lubuto lumutolotoma sokolindeko ono ogenda okwetegereza munaakyamye mu kasiko abeeko engeri gy'atereza jamulawo owayise okujje shishat okimanyi bano kafaala kali katomedde n'agamba omusajja yadde atomedde okimanyi piki yiino wano kana akadde katomedde ono abadde atutomeredde eri mu koona piki njiraba wano sookojje si yeeyo nalabyeko ennyukuta emu pinejje ate mbirabako kaakati tugibbe tumuvumule okufuumuula piki nga bayitawo gisitule omusajja akwata pikipiki bagiwalula ate pikipikizi oba tewagisibye mayembe ne bagenda nayo baagala muvumula akatomerero abadde atomera aserengeto baasi irengeta piki omusajja aganye okwakwe naye piki yo nga teyaka piki ebbibwa naye tayaka nayo nebaamu ekizibu mwana kanzireko akiraga tiwaba kati ogenda okwetegereza omanye omuntu okusanga piki ng'owalula mpalule waddeyo aba alina okubuuza ekibadde ono n'agiremerako ono yagiremerako egenda maaso ng'atandika giwalula ng'awalula piki efirimu egenda maaso kati bw'atuuka wano mukulu gyebale taata kakati mbadde nakinsaba bamu wulira obanga ki kiyange neweddemu amafuta naye mbadde nsaba oba olina mu kasente mugana wange nyamba naye nga mbadde ngenda mu kanisa kati asanze omutoolo mbu piki eweddemu amafuta yandeeta namunange nandibadde piki njireka oba nengikulekera nengera nengula amafuta soko nyambe
ne piki okugwako amafuta nga tolina gagisaamu kumbe piki yaganye kwaka. Kale njako zimpe kasazi mmala okuleeta. Omutoolo ng'ajja akasente ng'amuwa sooka ogisigaze. Kiye tena bigere bimi. Togamba teeyimirire. Bamuwadde akasente mbu piki eweddemu amafuta. N'agenda mbu aganone mu kuganona ono ajja mutwa ajagira. Asobola gimulekeramu ennaku. Mafuta naye agenze nona ga mitwalo 7. Piki ya bukadde bumeka. Kaakati olwo nannyini piki yabadde agirese ku bbala akyama emmanju ewaka oba agenda okukwata ekkuba okuvaayo nga piki ya bwaka nga piki yamalamu omusubi. Piki yamalamu omusubi. Egenda maaso. Alo Musumba. Amina Musumba. Efirimu egenda maaso. Oli ali soko lindeko. Mubba mapiki. Wadde mapiki. Nze mbadde ngenda wa Musumba ne. Manyira twale eri naawe. Ono yamanyira wa babbi bennaku. Kwate ngumi. Nannyini piki afunye bulo. Omulokole. Omulokole. Twaleka ejo omulokole giwunye. Kakati omukyalo ono eyakutte ekkubo. Efirimu egenda mu maaso. Omukyalo eyakutte ekkubo agenda okwetegereza. Laba omuwala ono baawe kasita kitegeera talina ssente. Abawala abamu bava gye bava eka nga tebalina byakukola abazze kutega bunyeebwa akagoye n'akasika. Kati waliwo kawuboya gy'atambula mu kkubo lyerimu akagoye eryakase lijja libiguza bisambi. Waawe laba omukazi tozanyisanga amaziga g'omukazi era teweesiganga amaziga g'omukazi ne lituula wansi. Bannange ngeniba n'ekinsimbi yankutte mu viivi. N'akyusa n'eddoboozi omukazi omugwako n'omugamba ebigambo byo ng'ayogera sitidiyo zokka naye mutuukeeko bakale omwezi gumala okuyita nga mumaze okuwasaŋŋana n'atandika okwogera ng'empologoma mu nju. Bannange ngeniba mikwata ne wano ayo bannange ne wano wannuma aya sebo dokita simanyi oli musawo Katonda tewe kale naye agenda okulengera byajjanjaba. Omanyi waliwo ekintu kyojjanjaba naye n'owulira ng'olinga akutte ku buliti naye buli wojjanjaba omuntu kugulu wano nkendi awo kale jangu limuteze akanyeebwa. Limuteze akanyeebwa. Kakati nogenda okuvaawo ate ng'era akanyeebwa ye ng'emboozi etandika. Kale mbadde ngenda eno manyi ndi weeno. Abakazi akeera n'atambula ku kyalo naye ng'aba talina gy'alaga. Akeera bakuba mutuwa abakolamu paatulo bamalemu akajanja ako akabasuza n'amannyo mu kamwa gy'oli mugenda kulya masuuka yitawo. Kati ng'amukwatako mbw alina bubi nnyo takyasobola kutambula. Agenda okukwata mu kabatu nga kagonda ate simulika makudde. Katonda watu
Mukulu. Nkomeza wano. Kakano omusajja ate oluvannyuma ava ku mulimu. Olw'okuba otuuse. Eyagenza ofata omulimu. Kyabuvunaanyizibwa. Mulimu yagumaze. 3-4. Kasule. Yasi ensonga enkulu. Nandikuzizzaayo. Naye. Kati ono ng'amugamba ndi munenge gye tunyuse saagala tuuka wo. Mukazi wa si muntu mwangu. Manyiwa awassa kulokodayiro erigoonya yennyini n'ogisse ewaka. Kiyinza okuba ekituufu. Kasita okulima tumaze okulabika ntukola. Gufunye. Era ku makya. Yasanyuka nnyo mulimu gufuniddwa. Era enkyakera bukezi kukola. Yingini abamulabi. Musajja atukwe kweyongerayo ewaka. Tugenda maaso. Agenda ka. Mukyala twalengedde taliyo. Mukyala gwe yafuna kiri kizibu kennyini. Kakati agenda okutuuka ewaka. Nga waggale. Agenda okutuuka ewaka nga waggale. Efirimu egenda maaso ng'ayingira. Omukyala alazeewa. Omukazi ono alazeewa. Tabanga omukazi yafuuse ekyambika. Kakati oluvannyuma ogenda okuddako erudda. Waliwo ali mu kweyozaako akataka. Ali mu kweyozaako akataka. Kakano mu kweyozaako akataka. Kiberu. Kiki? Oyo omusajja gwe bakutte ng'asima muwogo wo. Muwogo wange? Kiberu aba ali awo. Manyi ayisa zino kweyosi kati. Omulabi. Bamusa waliwo akwatiddwa mu nimero ya Kiberu ng'ali mu kusima muwogo. Kyava adduka agenda alabe. Kiberu abadde ali mu kwoza ngoye. Muganda we jjukira abadde mu kunaaba. Muganda abadde ali mu kunaaba. Kyava avaayo emmanju. Muganda bamuyise mangu. Kiberu ayitiddwa ng'aliwo ali mu kusima muwogo waabwe. Ono kwe kutuula jjukira akyali mugenyi. Abadde bweru. Yakakomawo abadde Nairobi. Nga gyakolera. N'asala like akomayo waka abe ng'ayiiya obulamu. Genda maaso ng'adda ku ssimu awo omulembe gwa ssimu onyigaanyigako. Efirimu yaffe egenda maaso. Naye agenda okwetegereza. Bulaza abadde ayoza ngoye. Kati yagala akwate amazzi agira amwolezaako. Omanyi wankubadde oba mugenyi. Oluusi kiba kirungi kwetuulako n'olira engalo. Kati ogenda okwetegereza amazzi simuli. Kyava akwate kuba ayitewo. Naye nga tabadde ku kyalo kino nnyo. Akutte kuba agende. Oli awo munnanga awali oluzzi tewabula. Agende ku luzzi. Afuna amazzi agende maaso n'okuleka ndi akola ki ayoza akirira ku luzzi akirira. Tugenda maaso nakutegeeza bannaffe aba Kingston Film Production balina TV series gye bagenda okukolera emanyikiddwa nga Clinic Business eyandyagadde okuzannya mu seri eno okuba ku simu 0700734173. Bruce? Yes sir. Kati ajabuuza gye awali amazzi. Oluzzi luli luddawa agwa ku baana babaya b'oku kyalo. Nazaalibwa kuno naye nali navaako. Kati beewunya nnyo omuntu atamanyi luzzi gye luli. Oba waawa gwe atamanyi luzzi ng'ate oli wa kuno. Kati bw'otuuka wali ku nnyumba yasooka ng'onootera ogimalako. Ne batandika omulagirira. Lucas Nobo yalamulagirira. Ffene gwe bali ku kyalo tebamusasulira. Ono ekinene Isaac. Neyanzizanyusa. Kati ng'amulagirira. Tamanyi luzzi. Ng'atambula ng'empaali.
gy'omulagiridde naye si eri ali oluzzi lwe baagaana. nina kyenjagala waliwo oluzzi olwagaana okukimibwako omuyeeja alagiridde munne aluganda nange njagala ndabe lwaki oluzzi olwo baalugaana ate teboogera lwaki baalugaana. bawuza luzzi terukimwako mazzi olukimako amazzi njagala ndabe ekyekibaawo nga balukimyeko kati yaba yava mu mputtu n'awutuma dozeera nga tomanyi kati efirimu yiino egenda maaso namanyi abantu balimba jja tutuule wano tusooke tumuteerize. kakati kyebakola kwe kutuula erudda ssebo kyebakola kwe kutuula erudda balinde balabe kyekivaawo oba kyekiddirira mutakono ng'agenze ku luzzi. musajja atunga atambula baamulagiridde eno si yennyumba we baagambye we wali akakuba akakkirira kaba tekalabika bulungi naye okalaba kirira. Ngakirira ku luzzi ngakirira ngakirira tugenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kakati bwakirira ku luzzi bwakirira ku luzzi oluzzi tulidde bali bagamba naye omanyi otuuka ku luzzi nga lwonna kale si lwe luzzi lwoyinza okugamba ndi lwazika naye oluzzi olutalabika kuba ndi waliwo abakimako luli mu mayinja amazzi gava mu mayinja waliwo n'oluzzi lwogendako awulira amakookotezi awulira amakookotezi gakaaba. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Ng'akima naye nga alinga alina kyawulira ekye genda okwetegereza. Waliwo engulugulu baamulengera ng'ayambuka baamulengera ng'ayambuka. Efirimu egenda maaso eyabadde alwadde yawonye kati nekirabika ndi omukazi ono takyali mukazi wa waka afuuse omukazi omutezi w'obunyeebwa wuuno atambula talina wadde waawenyera wadde. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Talina waawenyera wadde eyabadde yeefudde omulwadde omuyi. Katulabe ludda wajja biggwera. Wabali kunnambuza. Kale nawe wali kusiima. Nyumiddwa kale. Omuvubuka ono atambuza omukazi ono nga tamanyi n'omukazi gw'atambuza mufumbo. Awutira amamotoka, amayumba, kwegamba. Olaba singa kiba kirungi n'otuusa nkutambuza ffe wano oba oyagalawo okutambulira buli wamu nze manyiwo wulidde era nkulambuza environment ngimanyi naye akati ng'ebyo bikyali awo. laba omukazi ono ngenda kulabako dde simanyi ate abakazi bagezi ayinza okubanga kale kale mpe namba yes. laba omuyaayi sirina simu munenze sirina simu
Mutaka ayagala abe nga amukubirako babe nga boogera ebiseera byabwe eby'eddembe. Ngenda kuwa essimu yange. Wabula gye njokozesa okola ki? Kukubirako. Omukazi ono amugudde. Kyokka ng'awulira. Katulabe. Kwate. Mutaka alinamu embiriiti n'agimwokya. Nakusaba ekintu eki kimu. Wulira. Simu girabirire. Kali nga mugabe ekubira ng'ogikuwa. N'omuyaye n'ow'ekyalo yejjamu embiriiti eyo n'agikuwa. Thank you. Okay, Kali. Okay, thank you, dear. Meet you. Okay, nsanyusa kulaba. Bye. Okay, kankulabe. Kimugaire kiina simu mye n'awaayo. Aye kibadde kisibye ensuwa zonna. Kati nga toyinza butawaayo simu. Musajja atunga kwata bbogo yeeyongerayo bamukudde. Oli omukazi bamujja Kampala. Kati ogenda okuddeko omukulu ali mu kweyoleza. Nerikomawo. Yayambadde bulungi ne yeetuninga. Gye bava. Nyaba ovaako wa Queen gye bava. Nengamba onjoleza empale n'ogaana. Ntuuse ne kusi. Nenkomawo nga sinadde omuntu ampa kutuzi nyweko. Kati sebo ntandise kweyoleza. Ovudde emikono. Kati Queen bw'ozooza nga obutuka. Oba bw'ozooza ozirise. Mbalamu amagi. Queen mukazi gwe lwaki tombalamu ka buntu. Oddamu n'ogeza. Toyinza kumbogolera bw'otyo nga nze bbaawo. Obaawo wani? Ewani w'obaawo? W'obaawo w'otagula na mmere. Nondeka wano. Ani gw'osibisa bagambye nti buli lunaku ebala Ramadhani onsibisa ani gwo. Ni mukazi gwe. Naawe ani musiru. Laba omukazi jukira gy'ava akudde esimu ate omukazi kasitaba nga asobola okukuula emitwalo 10 olunaku nga gwe ssente ezo bbaawo ozikolera mwezi. Nkuba! Huyo yeekazizza. Omukazi ate ava mu bwenzi ne yeekaza. Nkuba ogenda kukola wuki. Nkuba! Laba bwe yeekaza atunulanga ati oluyi naye yayita empi. Kwata oluyi! Omuye. Guno kagubanu n'amutuninga. Aye tozanyiranga ku muniga atalina mulimu abaako obusungu. Gende wamu. Yamutuninga. Manyira. Bamuyita Wasajani Tony ageeka. Namuwanda n'olulusu gasiya. Queen, you are not a gentleman at all. How could you raise your hands over a woman? Bakuba. Tebabimanyi ebyo. Kakano something funny. Kajoba. Why? Omusajja nga ndaba wuyo avaayo. Bagamba oluzi teri alugendako n'avaayo. Naye omusajja wuno yalugenzeko wuno avuddeyo. Efirimu egenda mu maaso. Ebyo byoyagala. Kakati balaba akawala. Gwe kaddemu. Balina effujjo bw'olaba bano okimanyi okudde. Nedda nze byenga nsibitegeera. Twala eri ndaba oyina n'egundi wano. Jangu. Kana kabandi. Gega kavubuka ng'oku kyalo. Bakakwata nja bengumi gwe walalaye ku lubalwo. Ono mutaka jja. Vubuka wuli. Vubuka buno kuluza. Si kye kyataasa omuwala. Abadde atandise okatulugunya. Efirimu egenda maaso. Ono avaayo atya. Gwe. Naga. Gamba. Kuluzi wali ekyakweke. Ekyo baatulimbira bwerere mbu simanyi ku luzi waliwo ekiriyo simanyi ekiki. Wali gwe ekiriyo. Ekyo bye batugamba mbu ku luzi biki batulimba. Naffe tugendeyo. Kye baali tebamanyi oluzi luli abantu nga bwe boogera bakuze bagamba mbu terugendwako terukimwako naye ng'ate oluzi lwe lw'okumpi. Lwaki luba terukimwako? Oyo lwaki yagenze n'ava ate nga batugamba terukimwako? Ogenda okwetegereza kumbe. Wali omutaka ali wano atudde yeetuulidde tatudde yeetuulidde. Genda maaso n'okwetegereza.
n'ayitawo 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 wuyo eyo yennyambala ye mutaka bwatu bwe yeyambalidde olwava ku jjinja ogenda okwetegereza waliwo ekivudde ku jjinja kwabadde asitamye bannange musambwa oli baamugamba tekuluzi bwa ne guvaayo era ne gutema efirimu egenda maaso kaakati baba emputu lwaki bagamba oluzi terukimwako lwaki bagamba oluzi tebalukimako mazzi kiki ekiri ku luzi luno ekitagagaba amazzi lwaki tebalukimako mazzi lwaki oluzi luno terukimwako amazzi lwaki efirimu egenda maaso ensinga efirimu egenda maaso netutambula netutundiga eggendo netugenda ebyonna okima amazzi gano waliwo oluzi okukula wera bantu bano balemesa amazzi gali wano batulemesa amazzi nga amazzi gali wano abantu bano babi nnyo kubanga tebanditulemesezza amazzi nga amazzi gali wano kiki bakwika wano wateekeddwa kubaawo ekiriwo wandibanga balina kibakamalo kirabika kino kemala okojowa efirimu egenda maaso kemala okojowa balayika waliwo kye bakwekayo nga tebaagala tukirabe kwe kutulimbalimba ajja okukojowa ye bazanya wirimba force code name Lucas Noble kanyweko nabo bagaddala ye kinene Isaac tegatunungununa ageri kumbe waliwo entwapo wawe mama kikyate kumbe oli akojo yawabadde entwapo ogenda okwetegereza ejjinja eddene ogenda okwetegereza luwamulaba entwapo yiri entwapo natandika abadduka alo we entwapo tezanyidwako era entwapo kyeyakolanga yeetikwata ejjinja lino entwapo ng'ekwata ejjinja efirimu egenda maaso ng'eyeetika ejjinja ejjinja ng'erireeta mpaka mu kkubo efirimu egenda maaso ng'ereeta ejjinja mpaka mu kkubo kumbe ono babadde bamuziŋŋamizza kale bamutadde mu jjinja kwe kumukomyawo naye nga takyategeera ngenda kufuna oluvannyuma oli bamubbi oluyi n'ayabika ebyenda kati ate naye bamufudde weewe tugenda maaso ono agenda okwata okukomawo yasanga muganda we amaze okwoza engoye okuva mu lutalo lwa muwogo era yasanyuka nnyo omuntu gw'okyaza naaba ng'akolerako emirimu ate aba mulungi naawe kati nyinza oleka engoye nga ziri awo
era yasaze agenda akole ki aleeta amazzi ayoze engoye ku mawanga nambadde manyi munange mwegenge gye muwangalire Nairobi weeyo ebyokukoza temubimanyi mbuka akidde ennimiro yange kali ng'asooka mbuulira ebibadde mu muwogo omusajja akudde ebikolo bya muwogo 3 ng'alinga yabisimba tonampa ku mboozi embeera ya Kenya nga bw'ogimanyi bintu ng'atandika mubuulira byakulo omanyi ebintu byeri by'abantu bakwekalakaasa beekyanga buli kadde abakulembeze baabwe kati munange Uganda teva fe abantu abeeno fe abagwire eri we tubeera eri mu mbeera ey'okwekyanga omuntu kiba kyangu nakugyamu obulago ne ŋŋamba kanzire ewaka mugezi ne weetegula ekibabu kadi yakomyewo yeetegula ekibabu naye ekyamujja eri mbeera y'abali bannakenya beekalakaasa nnyo kuyu n'abasimayo abamasayi abo tatya kubeera bange ojja kuddayo ndowooza nga mbeeretereddemu wuyo mbadde mu kakiiko eyo nga bwe nkugambye kyamaanyi antumi mpapula muzi mu nnyumba wano so balina okutwala omuvubuka ku poliisi baagala genda kusiba mubbi wa muwogo walire kamalo genda otwale ebiwandiiko jayo empapula efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso kakati oluvannyuma ogenda okudda mu kibira kumbe ntwapo yatuukira mu kibira ntwapo era ogenda okwetegereza yazze waliyo bantu apeere abalala era okujja kwa ntwapo ne wavaayo n'abalala efirimu egenda maaso ebadde ensobi yange omumbeja asumuluddwa ogenda okwetegereza kumbe ntwapo yabadde akuuma oluzzi luli era n'okulabika okuba nti terukimwako mazzi ekituleese kitegerekesa omumbejja w'okufa oyo eyawanga ebikemo ebikakalira abantu era nga bakozesa ensobi adduse ku luzzi mu jjinja mwebadde akuumibwa naye ng'abaakola ensobi be bakimako amazzi kyekyalinga ekisumuluzo omuntu n'akola ki omumbejja n'apasuka efirimu gye tulaba emanyikiddwa ng'omumbejja w'okufa ekyo kyekibadde ekitundu ekisooka twagala tumanye bano baba balina okulwanyisa omumbejja ono kye bagenda okukola okuleka ne bamuzza mu jjinja kubanga alabika ndi yapasuse nagambye bannaffe aba